waliwo talk egenda mu maaso ku social media ne bannamawulire abalala nga badiscussing that same talk nze Jean Peter stupid talk nga banenya Honorable Luttamaguzi okubanga yabaddeko ku mukolo President Museveni we yakyalidde abantu be Nakaseke omukolo ye gwayita wealth creation Luttamaguzi yabaddeko era nga president yali tannaba kutuuka we yali akyali mu kkubo yamukubira essimu ne we yali nga atuuse baamuyita era n'agenda n'ashakinga naye engalo abantu banenyeza Honorable Luttamaguzi naye nga tetunnaba kuwulira bintu Luttamaguzi ye byazzeemu oba response ye mbadde njagala gwe nkubuuze oli mu struggle toli mu struggle president waaba agenda okukyalira ekitundu gwe kyokiikirira omuwagira oba tumuwagira kituufu obeereyo obeereko ku mukolo ogwo oba nedda njagala ofumintirizeemu gwe kennyini weebuuza ekibuuzo ekyo response ya mukulu Luttamaguzi we yabadde ku NBS ye yagambye nti first of all yabuuzizza munnamawulire ayamubuuzizza ekibuuzo ekyo nti ayamugambye nti abantu bali kunenya oba kiwakoze kituufu oba kikyamu Honorable Luttamaguzi yamugambye gwenga munnamawulire olowooza kye nakoze kituufu oba kikyamu munnamawulire yamuzeemu n'agamba nga mmemba wa paliamenti nze ekyo sikiraba mu buzibu Luttamaguzi yagambye nti bannange muve ku politics wa social media muve ku politics wa social media nze Luttamaguzi ndi self-made kyovoolaba yenze ye kwomu ba MP abasooka okuvaayo ne bagamba nti bawagira Bobi Wine era nze kwomu kubatone nnyo abavaayo publicly ne ngamba nti I endorse Bobi Wine oba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okubeera nti ali capable okubeera president wa Uganda MP n'ogaana ogenda mu kitundu nga president azze agenze mu kitundu kyo nodde ne Kampala ne weebaka nga bali mu kutemaatema constituency zaffe bali mu kuzitemamu ebitundu nga bali kwogera projects nga bakuvuma ffe ba self-made tuina decisions za njawulo when you are a leader you are supposed to make decisions where other leaders have failed nze ndi mukulembeze MP president yali wali tuogera ku makubo tuogera ku malwaliro genkabirira tuogera ku masanyalaze nga nzira Kampala nebaka abannonda abe Nakaseke baabadde basanyufu so nze ntule Kampala kubanga mmwe muli eno mu politics wammwe president alieri akuvuma agamba abantu nti kana akasajja kemwande tira sikalaba please fetwaula politics wammwe owa social media because people have no jobs nzobonne nyagwe wanonda I'm voted by the people of Nakaseke abalonzi batudde wali nga nze nzira Kampala n'olwekyo nze nina difference zange gw'okimanyi nti mu babaka ba parliament bonna nza yasooka okuvaayo ne ngamba nti mpagira Bobi Wine emisana mpaayo ababaka basatu bewali owuliddeyo abamu bagenda ewa president Museveni ne bamulaba ekiro abamu balaba president Museveni ekiro naye nze ngenze mu kitundu kyange kyazzeemu ng'onneenyambu lwaki nabaddewo I have the capacity even to meet him at night n'otamanya gw'obadde okimanyi nti muganda wa president asula waffe Nakaseke so gw'okiraba nti Luttamaguzi okubeera ku mukolo e Nakaseke ewali abalonzi abaamulonda nga bali predominantly NRM nze tebannonda ssebo lwakuba ndi wa DP Museveni ekyamunkubisizza essimu baabadde bamulimbye nga bamugambye mbu nze nabadde ndeese yabaazirwanako ba veterans mbu beekyangire mu maaso ge mbu Luttamaguzi has mobilized veterans tewalabye wali ku muzindaalo nga bansindiikiriza excuse me I was voted by the people of Nakaseke era abalonzi bwe babeerawo wali mba nnina okubeerawo kubanze tebannonda olw'okuba ndi wa DP so ebyo bye boogera mbu nze nayogedde na president kati nno kankubuulire president Museveni teyankubidde essimu njagala mbuulire bannayuganda amazima president Museveni yasindise musajja we owa SFC era yabadde ayogera ne president Museveni n'ajja n'ambuuza nti ssebo batugambye nti omobilize nze ba veterans abaazirwanako bajje beekyangire wano president Museveni waatuuka Luttamaguzi yaganye okwogera n'owa SFC n'amugamba gwe lwaki tompa president Museveni nze n'enjogera naye era aba SFC baabadde already bamaze omumusalako nga bamwetoolodde n'agamba president Museveni ebyo bakulimba nze siina bantu bonna be namobilize nze ndi wano ku lw'abantu bange be Nakaseke aba abantu bo be bali kubuzaabuza so munzigyeko politics wammwe owene Kampala
I do political calculations. Omukulembeze ali wali akugambye nzize n'ekibalo. Gwe bano abataakulonda abakulabire ne Kampala be bali kubuuza mbu lwaki ogendayo. Excuse me, abalonzi bange baabaddewo nga twogera ku masannyalaze twogera ku nguudo. So abemba ba parliament abaakoze ebintu ebyo mwe temwabalabye nga babisharinga babiteeka ku social media. Mwe mulowooza buli omu anjagaliza okubeera omubaka wa parliament. Olaba n'ojja buzzi ku sheno. Waliwo bekiruma nga bagamba oyo abeera atya ofe nga tetuliiwo. Excuse me. Mwawule politics wamwe Kampala kubanga ono politics wamwe osobola okuba n'owa poliisi oluyi oba ekikonde ne bamugamba nti oyo mubaka naye owaffe mu kyalo wa projects gwe genda obuze ku babaka abava mu byalo omukulu ali wali abala gwe ng'ogamba nti togendayo ddeno weebake omanyi wennoonya akalulu kange Nakaseke omanyi lwaki Nakaseke baagisazeemu omanyi lwaki president we yatuuse wali yatandise kunvumirawo omanyi lwaki aba SFC banzinzeeko abamu mutulaba kulaba MP. Because you don't know what we go through and some of you cannot be leaders because you don't calculate. Mwete mwichimanyi ntinze wina kubiriza anga abantu okola banzirako nebagamba nti akasajja baka wa sente na yekati ne president ne yakatandika okulaba nti abantu bayina okola. People need to work. Omukulembeze yenna omulungi ayina okubiriza abantu bakole. Naye mwe kyemwagala kulaba bantu nga buli mbalaba bagamba mpayo olukumi. Mpayo olukumi ntekeko data, mpayo ebbiri ntekeko data. Excuse me, fewaffe mu byalo, mama wange yangamba nti wobeera ng'ofunye obukulembeze bwonna ng'ogenza okukolera ekitongole kya UN okufuluma eggwanga bino bye nkusibirira wammanga. Noyo eberenga no, you calculate all the times. Tolinda mulala kukalculatingira kubanga abamu balina ebisirani. Abalala balemwa, abalala they don't calculate, they calculate out of hunger. Era kyova olaba nze jenva ewaffe e Nakaseke gye bayita Great Luwero. Ye nzenzeka opposition MP. Nzenzeka teriyo opposition leader mulala nga yalondebwa bantu. Kabere kansala. Era kyova olaba nze nsekerera nnyo abasajja bano abazanyira wano mu Kampala. Naye njala okkirireko e Nakaseke gye bayita mekka ya NRM. Ogivuganyeko oba weeyita musajja. Guluza lwaki nze bampita jeno ewaffe. Nze sitambulira ku politics wamu wa kifere. Kyovola banze nkugamba n'abakolera bling bling e Kampala bagambe bagende beesimbeko mu bitundu byabwe mu kyalo. Naye nga mmaliriza njagala mbabuulire nti the president is not in charge of this country. Even his body ne actions ze natunulidde. Omanye eggwanga we libanga lyafa lisooka kufa ebintu bibiri baplana. Eggwanga we libanga terina ba planners kyekisookebwako. Eggwanga we libanga terina ba planners eryo liba lufu. Museveni yeetooleddwa n'abakajajata n'alabye abasajja ababaka ba parliament nga beekozeemu akakundi mbu district za Buganda 10 zisazeewo weesimbewo nga sole candidate bakomye okulimba presidenti. Ezo district za Buganda 10 zibamugamba bamugamba wumula naye aba bamulimbalimba mbu abantu baagala akomewo bamwagala ko bwa minister na bintu birala. President Museveni abadde mu buyinza for almost 35 years. Tewaliwo system yonna gyataddewo okugoba obwavu. Naye lwaki obwavu buganye? Because he has no planners. Buli kyataddewo kyonna kyonna ogenda okwekanga okukitunuulirako nga tekitambula. Kati gw'ogambye ozze kusomesa kugoba bwavu ate otuuse wali ndaba otandise kusayininga kifaananyi kya solo candidate. Solo candidate kye kimu ku bigoba obwavu. Gw'ogambye abantu enjiri gy'oliko ya kugoba bwavu otuuse wali otandise kusayininga kifaananyi kya kubeera solo candidate. Solo candidate ze zimu ku nnyingo ezigoba obwavu. Ebintu bya Luttamaguzi tebisobola kugwayo. Tewerabira okufuna endagamuntu. Peace. Naye nga be bakulembeze betwetaaga mu struggle, be bakulembeze betwetaaga mu Uganda. Era aba opposition bonna bandiyigidde nnyo ku musajja ono.